omuzannyo gwa bungulu ewa bungulu oguzannyiddwa bannakatemba aba Afri Talent mu makaga bwa makulu agasangibwa ku Bahati Valley Theatre kumpi gwe gukyali ku mimwa gya bannakampala abeeye ku Bahati Valley Theatre okusobola okulabira ku muzannyo guno. Omuzannyo guno gubadde gukwata ku mbeera z'abantu ba bulijjo omuli okwagala amangu ebyenfuna ensonga ezikwata ku maka nga bw'ogulaba gwe wamma osobola kuviiramu awo. Abamu ku bantu abeetabye mu kulaba omuzannyo guno mwe mubadde ne Minisita by'entambula n'enguudo General Edward Katumba Wamala, abakungu ab'enjawulo wamu n'abantu abalala bangi. Oluvannyuma lw'okulaba omuzannyo guno, Minisita General Edward Katumba Wamala asabye bannayuganda okukomya mu lugube n'okwagala ebyenfuna eby'amangu kuba kino kibaviiddeko okuggwamu akafansonyi n'okwongera obutemu mu bantu. Minisita Katumba Wamala wano asabidde abazannyi ba Afri Talent okuyiiya emizannyo nga gino egikwata ku bulamu bw'abantu kuba gyankizo nnyo gye bali. General Katumba Wamala wano asabidde bannayuganda okulaba nga beeyiwa ku Bahati Valley okusobola okulaba emizannyo nga gino kuba girimu eky'okuyiga gye bali. Minisita ategeezezza nga bagenda okutuusa okusaba kwa Afri Talent mu gavumenti baleme kumenya kifo kino ekya Bahati Valley Theatre kuba ekifo kino ssomero lyennyini eriwedde emirimu. Akulira ekibiina kya Afri Talent nga General Manager wa Delta TV Alhaji Abe Mukibi Nkaaga mu kwogera kwe ategeeza ng'omuzannyo guno bwe bagwesigamya ku mbeera z'abantu ba bulijjo wamu n'amaka gaabwe bw'ati n'akuutya abazadde bulijjo okufaayo okulaba nga basiga ensigo ey'amazima mu baana baabwe. Theatre ndabirwamu nti omuntu ajja ne yeerabamu. Bwe weerabamu omanya embeera, tewali bye tuzannya bitaliiyo. Bino ebintu gyebiri ate embeera z'abantu eziri nti amazima bulijjo bw'otakulembeza mazima ebizibu ebijja bingi. So kye tugeza kugamba abantu nti amazima kikulu, yogera amazima wegeetagisiza, buli kintu kigwe, buli muntu amanye embeera nga bwera. Okusinga omwana baana naddala abaana batambuliza mu nzikiza, batambuliza mu nzikiza lwokuba gw'olina byagala okuyisaawo ng'obibyo ng'omuntu. Wekanga nti gye bujja ate obwaleetedde bizibu bisinga ne bye wadde ogezaako okuprotectinga olw'ensobi ze wakola. Bw'atyo Alhaji Abe Mukibi Nkaaga asabye abazadde okutwala abaana baabwe ku Bahati Valley balabe emizannyo nga gino bagirimu emiganyulo mingi gye bali naddala mu kiseera kino nga tebannabazza ku masomero. Nsaba abantu bonna bajje balabe omuzannyo guno naddala abaana nga tebanaddayo balabe n'abazadde bennyini bayige bingi nnyo bye tusekeddwa okukola nga muntu otambula. Kalo Nakibuule yabaddewo ku Radio Delta TV amasukkulumu.